Kati bwe nvudde mu ofiisi ne gwagala okundeekamu emmotoka gunkoone gunzite. Omusirikale n'akikuba, abadde bagala kikuba amasasi mu kifuba ne mugamba kuba emipiira. Ne bakikwata awo, engeri gye kyagwa public yo nebadde egenda ku kyokya. Olabye n'abayaaye. Bizibu kyate byenfunye, oyo akomye ku nsi okumanyiira era buli kimu mulaze. Naye ki ekyabaddewo Bajjo? Kiki ekibaddewo? Kinsanze wange ku ofiisi. Mbadde nkyama ewange agayayi ne gaagala okujja okunkuba nenga wangula lawundi esooka. Ebyo nfuyira bifuyira eddumu ne bidduka. Kati oguyenje bino bimaze ne biyita gukama gwabyo. Gukama gwabyo ne gujja ne gukona emmotoka yange gubadde gumanyi mwendi. Kumbe ntudde mu ofiisi. Bwe gumaze okukona eyange ne gukikuba reverse ne gukona n'eyaki n'eya kasitoma. Kati bwe nvudde mu ofiisi ne gwagala okundeekamu emmotoka gunkoone gunzite. Omusirikale n'akikuba, abadde bagala kikuba amasasi mu kifuba ne mugamba kuba emipiira. Ne bakikwata awo, engeri gye kyagwa public yo nebadde egenda ku kyokya. Ne kiwanika emikono mu bbanga, abadde bakituuzizza ne mu ttaka. Kyo kiza kimanyi kikyali kisereebu nti abantu bakyakiriko. Naye kati wabakoze ki? Kubanga okutuuka nti baakulumbye ne ku ofiisi yo, obuzibu bwavudde ku ki ddala? Wabavumye? Omuvubuka oyo yagwa amanyi nze namusuula. Kati omuvubuka amanyi abaamusuula ye nze. Kati omanyi omuntu yenna ng'agudde, n'agamba Katonda agamba, weewalanga nnyo omuntu yali alina erinnya ne limuggwako asobola okukola buli kya busiru. Weewalanga nnyo omuntu yali alina ssente ne zimuggwako, kati erinnya lyamuggwako amanyi nze namuleetera ebiki. Oluvannyuma najja ne mugamba Bannayuganda amazima nti ogwo tegukyali gwammwe. Kaakati gwe gulowooza nti Bajjo wa bulijjo. Gubadde gumanyi gulumba, gubadde gumanyi gulumba Masiko promoter ow'e Rakai. Kati tebakuleseeko buzibu bwonna, oli fine? Nze ndi trained, nkoze self defense, ate bye bifunye obuzibu nkikubyeko amurati nekiraajana. Badde bagenda ku kyokya, si kyo bakirinnye boda ne kidduka simanyi. Anti bagamba N'emmotoka ziri ku poliisi. Abantu bagamba watandise otambula ne pepper spray, naawe olinga bano abakyala abeekumisa ku pepper spray. Otya, oli mutiitiizi nnyo bw'otyo? Siri mutiitiizi, nze buli kimu kirina kindifendinga kubanga nina abalabe ate nga abalabe b'amaanyi. Kati ate ekyo kiyenje nnyo ku balabe be nnina abannwanyisa. Buli lw'obeera ku nsonga z'eggwanga abakulwanyisa babeera serious. Kati kyo kirina confidence ya order from above, kikole effujjo tutambule kigende. Naye tekimanyi nti ate eggwanga lya bannansi era bannansi bakyekoleddeko. Bajjo kati Bw'oba olabye video, bw'oba olabye video naye nti abantu abaana ba boda boda, abantu ba bulijjo ne bakiwambira, babadde bagenda kwokya ekimotoka ne nkitaasa kubanga nze ndi sober, saagala kufaanana nga kyekizibu. Bajjo kati bino byonna biggweerawa? Biggwera ngera kibalamu effujjo sirikisonyiwa. Kigenda kulaba Bajjo yaani, bulijjo kimanyira badongo. Togenda Agenda kulaba musonyiwa bayita busonyiwa. Professor Bajjo nti tamanyiirwa mu bulamu bwa nsi. Kubanga ekyo ekifungo tekisobola kumpangula ku nsi nga ndi mulamu. Yatwaliddwa ku poliisi oba ne poliisi Statement yagidduseeko? yawedde dda, fayiro edduse etuuse ew'omulamuzi. Bamukutte ku poliisi gy'ali? Bakutte kiyibula gwo gudduse kuba gwemuludde gutya kuba babadde bagenda gwokya. Kaakati obuzibu bwafunye abadde amanyi celeb abantu bagenda mutasa ate abantu bonna nga baagala gukuba. Okitegedde ekibaddewo Zaala? Nti yazze amanyi nti y'oli owaluli nti akyalina amaanyi muki. Kati ng'amaanyi g'abantu gali side yange, ababodaboda bagenda tukikube. Kati bwe kyetuludde mu bantu kidduse, abadde amanyi bye byaluli nti abantu badifendinga nga nze bantu be banwaniridde. Kuba nze bantu be banwaniridde bampadde security. Okiwulira Era bulungi? tubadde tubalaba wano Kakati balina mu kubatulaga nga yazze bakutaasa. Yazze amanyi nti akyali celeb. Akole effujjo atambule akole ki? Agende. Kumbe abaana nga bakisazeeko. Kakati ate celeb wammwe nze nkitaasiza obutakita kuba kibadde kigenda kufiirawo awo. Ate olaba Ate kisanga omuntu atali sober. Bwe kitakendeeza effujjo ne kisanga omuntu atali sober alikitta. Ate ono ali ku poliisi biggweerawo eyo gwe basibye poliisi gweyina? Ekyo bakikutte ne mukama waakyo bamunoonya bagenda kati abasirikale bagenzeyo nga kyekwesooka tekiriiyo. Ate Kiri Bajjo, mukuba amasimu. njagala twogere ku ono akutte essasi n'akuba omupiira. Ate oyo agiddemu wabadde Oyo ataasa. musirikale wange akuuma, oyo asikaali wange. Kati aba kuleetako omuntu buvune, ekyo obadde ogenda kukikola otya? Ate kati mbadde musango kinumbye wange kize ku nze. Omutemu bakuba masasi, omutemu battamutta tokimanyi. So akoze trespassing ewuwo. Ate kinkoona enfe bakireke kigende mu ago agaviiri. Musango gwaki gw'otaddeyo ku poliisi? Attempted murder, malicious damage n'assault. Kiba kikola attempted murder, kyagala kukola ki? Bajjo tuve mu by'okusaaga, gwe otuuseeko obuvune bwonna ng'omuntu, are you okay? Are you healthy? Sirina buvune bwe ntuuseeko. Pepper spray Era njagala kweyimiridde. kuntuusaako buvune. Ndi komando zagambye abantu bebanza. Watandise okuzannya firimu z'ekikoma. Kati kankubuuze, kati kankubuuze gwe. Ng'omanye entalo ze mpitamu. Olowooza ndi wa bulijjo nti buli kiyenje kimala gamanyi. Kale Kimanyi kirumba Sandra. Kimanyi kirumba Sandra Kasese, kimanyi kirumba Bajjo Malawudi. Tugenda kukola bwati Bajjo. Malawudi, nze ndi Malawudi, Malawudi tebamala gamulumba ng'oleeta agagattoko. Kale katukunoonyeko olunaku olw'enkya Bajjo oyongere okuba nga otubuulira omusango Saagala guno. mawulire, ekyo kimuga kasooke nkigolola ettumba, saagala kubeera nnyo mu kamera. Saagala kubanga abadde anoonya mawulire. Owulira bino ebintu biri serious zaala, temubiteekamu lwali. Kale Era Bajjo. kyomaliremu effujjo, kive ku nsi kimanye nti si buli omu nti bamumanyiira. All right Bajjo, weebale nnyo, weebalire ddala kata.